naye tubayambeko okulaba nga batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. aye naavuka muleke kuddaawo bulera bulezi ngalo. Teri mulimu mubi nti tenina kukola bwe guti. Buli mulimu gwonna gwonna gwa kitiibwa era Katonda agussamu ekitiibwa. Omulimu bagufaanana gutya kasita kubeera nga okuwa kasente okufuna emmere. Kola omulimu ogwo buli gw'oyagala okusingawo gusobole okusanga. Corruption, enguzi eyo simanyi bwe tukyagyogerako bannayuganda, kubanga buli muntu agimanyi agyogerako bulungi era n'obubi bwayo buli muntu abumanyi. Naye twogera bwogezi tuganye okukola kukyo. Tulina okwefaako ffekka ndowooza dokwe mu kifuba ffenna embeera zonna ze tulimu enguzi tumanyi tukola. Era olulaba poliisi ng'ekuyimiriza bwoti ng'ogamba bali mu mmotoka tiwaliwo anettaanaawo, kubanga enguzi eri mu bwongo. Olyajja okutuukako bwati abantu abamu baga nti mbasina bana kumuwa saaviisi yonna omusawo ng'agamba nti nyabo tukuweeyo mmeka, ng'ate bambi oli azze kukola mulimu bulungi, kubanga tukyafuuka mbeera yaffe. Ate embeera y'enguzi eyo yonna buli kintu kitegeeza kubba, ate okubba kibi, kiragiro kya 8 mu mateeka ga Katonda. Eddembe ly'obuntu, human rights, mubiwulira bulijjo. Bamukubye bubi, bamukutte bwe bati, talina kye musango, tanyite bwe bati, bamuse n'okumutta, yamukubye essasi. Poliisi twakamala ennaku zino eza Christmas bali mu traffic jam, emmotoka zeesibye, talina waalaga kubanga omukulu ayitabo n'ovaayo nti nvuga endaga. Emmotoka si helicopter naabuuka, sina gye ndaga, agaanye sasi afudde, adduse, abuze mangu n'awuliraawo ssebo. Wandibaddewo omuntu ngoyo okumukwata amangu, naye tusaba bonna bekikwatako tussemu ekitiibwa ky'abantu, ekitiibwa ky'obuntu, ekitiibwa kya Katonda ekiri mu bantu ba Katonda, tubakwate bulungi, tubawe, kubanga buli muntu alina ekitiibwa kye ate yatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Embeera y'obulamu bwaffe malwaliro, twebaza ebikolebwa okulaba nga amalwaliro gaffe tugatereeza, naye abantu bakyali bubi. Omunaku aba munaku afiira afa nga munaku tafunye eddagala, tajjanjabiddwa, tasobodde eddagala lya sente genda mu malwaliro. Abagagga ne babeera nga bebajjanjabibwa, bwe balemererwa okujjanjabibwa wano ne balaba amalwaliro agasinga obulungi ag'ebweru gye balaga, abalala ne bafiira awo nga teri abafuddeko. Twebaza Omukama atuwaddeyo omwaka omulungi, temuggwamu ssuubi, tubeere nga tubeera n'essuubi nga Papa bw'atusaba, embeera zonna zonna tusobola oziwangula, naddala nga twesibe ku Mukama waffe Yesu Kristo ono azaaliddwa. Mbaagaliza amazaalibwa amalungi og'omwaka guno. Aye n'omwaka ogujja ekitundu ekisigala tukimaze obulungi, aye n'omwaka ogujja gubeere gwa ssanyu na ddembe na nkulaakulana. Mukama abeere nammwe.